Cheweraga eri abantu cheba kutwaliramu omwezi ogwedde najja ne nkola programu ne nyamba bakyala mwenna naddala abakyala bayimbi abaperforming ne mbagamba nti ekintu kyolaga ku stage omuwagizi w'okyalaba era bw'alaba ekigambo ekyo oba bw'alaba ekintu kyokola ye muli afunamu ekintu ekimugamba nti ono muntu osobola omuntu okuba ndi mukola kyenjagala kubanga akindaze mujjukire mu butonde bwaffe obw'abasajja n'abakazi bwanjawulo wadde ffena tuli bantu embeera y'omusajja ngalabe ku mukazi yanjawulo n'ey'omukazi ngalabe ku musajja biri ebintu bibiri byawufu mukimanye nti ensi gye muzannyiramu ejjudde abasajja abaseegu nga bo okuva mu nsiko bajja bakwata abakazi nga nakatina mu state house ennyini entebe ne nakasero abasajja abakulu abalina obufuzi bakwata abakazi abaana bakola mu state house emizi mukaaga bwaba tafunye lubuto nga tafuniddeyo siriimu abagenda funira ebintu ebirala kati mwenna abakyala eno message njagala egende gye muli nawuliddeko ba bloggers abamu n'abantu nga ba opinion yabwe ku mukyala Sheebah kalungi abalanga bali positive abalanga bali negative ne tugamba nti gwe kitannatuukako yalowooza nti ayogera kyekya ekikolwa ekyatuse ku mukyala kalungi sigenda genda mu details za byabufuzi no kino bwe kyatuse ku kalungi kijja tuuka ku mwana omulala kikyatuse ku bantu bangi naye mujjukire mutonde gw'abakazi tebogera bagumira bingi nze siriwo ku defending akalungi siriwo ku defending yakoze chikolobero echo wabula ngenda bagambe yakoze chikolobero echo ile yakikoze ddi mu moto kachimu yakikoledde no mochalo ya vya bo le gwanga nze we kunenyeza wokka ngo mochala manyikiddwa mu Uganda nense zituliranye wandi baddo settinga chetuita precedence obandi baddo settinga chetuita course abana abo bwana abachala kubanchandi kidde mama njala kugamba sigo kagoba kasoko kurepinga abawala banji abakyala banji balipingiddwa naye nga bambi basirika olw'okuba tebanago bagenda kimuwulira nze nabadde nsuubira nti wadde ogenda kuvaayo oyasanguza omuntu oyo era oyo owulira ensi nti kino kyantuseko neyakinkoze naye emmedia y'omu Uganda nga mukimanyi yasasulwa era baavudde bataddewo ekiso ky'embuzi ekirekerera omusi nekitunulira obubaazi wano wenjagala obagambira njagala mumpulize statement yange na bulungi State House entebe omukulu akulya New Vision Don Wanyama ne Muhoozi Kainerugaba wepone Edrock Rwabwogo n'abakozi abalala abali mu State House mulina omuzi ogulepinga abaana b'abantu abazze okusaba emirimu State House ekyo kimanyikiddwa abamu batisse embuto abalamu batisse siriimu abalamu batisse empitambi ekyo kimanyikiddwa naye nga sinagenda ku eyo njagala bategeeza buli mwana muwala yonna gy'oli mu nsi yonna kimanye nti Uganda oba ne Africa yonna okutwaliza wamu amateeka gali mu nsi z'abazungu tegannajja waffe olw'ensonga tukyalina mu empeka emira y'ensonga lwaki bateekawo ministry ekwasaganya empisa okubassa mu layini olw'ensonga tetunnatuuka ku stage y'abazungu tugenda mu kye tuyita sama omuzungu wadde mba okwagala kwambala akaleega n'empali y'omunda n'atambula nga tebyamunyezeeko kubanga amateeka gabakkirira ewaffe aga amateeka tegaliyo amateeka galiyo gatugamba kwambala bulungi nakwewa kitiibwa mu Uganda y'ensonga lwaki nti omukyala bw'ayambala enku nabyo layita mu Kampala ababooda bamufungula era ne bakufungula owapoliisi alina kyagenda bakula kubanga n'owapoliisi akimanyi oyambadde bubi mwejembeera ku stage ne mwambala enku nabyo ne mulaga buli kimu kyemulina muba musikiriza abasajja bali ekintu ekikyamu ne bwona oyambala gomesi oba n'oyambala ekintu ekikubika kigenda kubeera kirungi nnyo jjukira ndi ffe abasajja twagala nnyo ekintu ekyekusifu si kyo kyatale ku display ky'olaga omuntu kimuwa ekintu kiri mu bwongo nti ono osobola omufuna jjukira vidiyo muzikola buli muntu alaba vidiyo zino era buli waazira baffe kati kino kanji babudde in reality ffe tuli basajja omusajja endowooza ye mu bintu by'ekikulu mu nsonga ezo yanjawulo nnyo n'ey'omukazi abasajja muzigo oluguteeka ku muli ogusaanuukirawo ekitali ku ki ku mukazi kati buli kye mukola waliwo omuntu gw'omulaga obwerere bwammwe oba gw'omulaga ebitundu byammwe by'ekyama nga muli ku stage n'afuna ekifaananyi n'akyoza n'akyanika n'addamu n'akiteeka wali ne kimulaga nti ye kyaba akoze aba akitegedde n'azu n'alowooza olumu lwa n'akituusaako akikole alabe ki ekituufu ekirimu ekituufu ekyatuuse ku Sheebah kikyamu era tuvumbira ekikolwa ky'okurepinga abawala tuvumbira ekikolwa ky'okurepinga abakazi mu Uganda wepone mu Africa yonna muze mubi naye ng'ate gulina okukoma
Mchala shiba karungi, nze waganyo kuogela kambulire nsi, ani ya kutegenyeza. Njala mutagingi wanabatu munda babade kufidie. Munda ngona kurabade rero, nga mchala shiba karungi aiti wa okusa, okugenda okora, omukuza okuyimba kumukoro gweyeita. Muhoozi Kainerugaba, yabade omukoro kuno gwategekeddwa Entebbe. Eraba na Uganda banja bagenze abatono tono babade yo. Na ye jukira abayimbi bano bayina omuze okubeera backstage nga tebaagala bantu bona bakole ki babalabe. Omukyala ono Sheebah Kainerugaba ayina emmotoka bbiri okuli eyiye wepo n'eyo ey'abantu bayimba nabo bakola leero emirimu ekika kya Touareg VW oba kye tuyita Volkswagen eyetambulira mikwano gye nabo bagenda okola nabo ku bintu by'okuyimba. Wepo ng'ate ayina emmotoka eyiye ey'obuntu gy'atambuliramu ey'ekika kya Land Rover oba Range Rover enzirugavu. Emmotoka eno Range Rover enzirugavu ennamba yayo eya bulijjo eri UAX 30-360 y'ennamba yayo era eyamutuusizaako ogobulisa maanyi oba eyamutiginyiza mu yamusanze. Kati kino baakikoze batya? Kansoke mbazeyo katono nnyo kubala bagenda nti ekigulalo gye bakiyita Sheebah and other performing artists naddala bakazi namu bakazi kimuli. Sheebah aganyo kyogera nze kankiba kubanga ndabaga program yange bagimira kinanjo kyankimize kuba studio tenatandika. Munnange olwatuse ng'omukulu ono mujjukire nti abasajja bano batambula amaze okukyagi nga banywedde omwenge. Omukulu ondo zali yeegwanyiza dda omuwala ono Sheebah nga talina ngeri gy'agenda mufunamu ne bamuyita mu kuyimba olunaku lwe babaddeyo olwo. Munnange byatebusa nga amagye ga SFC gagamba buli muntu yenna ali backstage aveeyo omukulu ajja. Omukyala ono yabadde mu motoka ye ekika kya Range Rover gye babuulidde Range Rover Black in color 3 UAX 360 that is the number plate registration number nga amenye omuto awujjaddeko. Munnange kumbi bano abasajja bamutegedde dda waali. Omukulu olwazze njogera ku Muhoozi Kainerugaba manyi ku video kuno kw'olinze sinagwe nja customer ngaokola no sense. Munnange bagobayo abantu bonna bakakica bonna babadde emmanga ababadde mabega stage ng'omukulu ono Sheebah ndoza yali tafunye alamu ng'asigala mu Range Rover ye bulungi nnyo. Sheebah yadde ali mu Range Rover nga bamaze okugoba abantu bonna backstage nga basigadde wakalo magye ga SFC ge galiwo. Mukulu Muhoozi Kainerugaba ye yategenyiza Sheebah Kainerugaba okumutuusa okwekyawa. Ono gobalaze ku mawulire oba ku social media gobayita Andrew Mwenda that is an escape goat. Oba kiso kya mbuzi ekirekerera mbaazi nekitunuulira nekirekerera omusi nekitunuulira bubaazi. Eyategenyiza Sheebah Kainerugaba ye Muhoozi Kainerugaba ng'era yabadde akomye bajje ga SFC bulungi nnyo era yesobola ki yabagambye nti abantu omuntu yankutte oba yantegenyiza munene nnyo in courts muleme kweyambisa ofiisi zammwe olw'okuba nti muyina amagye. Andrew Mwenda talina magye okujja kuba balina magye abeera omu nga yamukwatidde mmundu yamukuuma so si ng'ono bwe yabadde in courts we yabadde lwakuba nti ono yakitidde nti kale yesobola okukuma oba basobola omutta. Naye next time when you face such challenges please publicly yogera ebintu ensi ebitegeere. So it is Muhoozi Kainerugaba who attempted to rape Sheebah Kainerugaba. Njiddamu statement bamukwatidde omutigunyira yenna n'okutuuka okuba nti yenywa ate nga yabadde alina okuyimba by force mu Range Rover ye black UAX 360 Muhoozi Kainerugaba yakoze ekintu kino. Jukira omuze guno bagulira ogwokurepi nga si gwe gusoose nga ne muwala wa lukyamuzi naye yennyini yamukola ekintu kyekimu n'atuuka n'amutwala mu makaage kati gye yamufuula domestic animal gy'ateeka ewaka si oyo abawala banaomwana gwe nanyumiza gwe yasana kuserena n'atuma amayere gamukima n'amuwamba era n'amutwala mu barracks ebbombo kati gye yamukweka gy'amukolerako buli kisonyisonyi ne batuka ku agreement one terms ni family y'omuwala oyo so gyemize so de omuntu takulimba wadde n'omu information ejijje kunze si Andrew Mwenda yatusiza oba yakyankalanyiza Sheebah Kainerugaba yabadde Muhoozi Kainerugaba himself ayagala kufuuka president ate nga kizibu nnyo so ndoza mutegedde bulungi teba media yo nekulimba nti yabadde Andrew Mwenda. No, Andrew Mwenda kojja wani kojja wa Muhoozi Kainerugaba tugamba mbulya gwoyita naye nkubulira empisa ze nkiddamu ate nkiyimirirako Sheebah Kainerugaba waganye okubulira ggwanga n'ekikolwa ky'okuleepinga abakazi kikome. It was Muhoozi Kainerugaba wa Muhoozi Raga who attempted to rape Sheebah Kainerugaba, but she feared to come public to mention the name because she showed that anytime her career might end up or she might be killed. But the media platforms in Uganda and the other bloggers, they came out defending
the person who committed a crime or a person who tried to rape Sheebah Kalungi. Chino chidam. Muhoozi ne family ya mwava musiko nga mule ipinga abana abakazi na kati mukyakola muzogo. Omuzogo kulepinga abakazi mubi nnyo. Bubango yagala okukolagana omukazi yogera naye peacefully akubuulire nti yes or no. And in a message njagala egendere abasajja mwenna. Omukazi kasita agamba nti no, no ebeera no. Don't take any advantage. Ogambe nti no ye yes, no, no is no. Tuchari mosezi tari mateka. Mutu harobo tala wa mamuhiro kumwa Ameriko omukazi agambe no omukwateko. Ojakulire dongo matu. Tuigenti omukazi mwaka gambie no, ebeera no. Era tuwechitiwa bachara abo.